Ugandan lifestyle mukutu kwetu wangalira mwebale nyoko banga mtu gomerera tuli sponsored by the Renaissance Hotel atenga nkola ne Edgar Wycliffe sali ku kamera kakati njia kuunzika nembo zeno eyo mukuru Bobby Wine Bobby Wine mumumanyi muyembi wamwe emu picha agulanyi afuse ensonga mu Uganda wano akankanyiza government akankanyiza buli muntu yazimbe kisinde cha paper power buli mukati ayogerako omukuru ono yatandika nga asaga na ganda avuganya ku side yeri echadondo cho tutututu tugenda kupiddamu bwati obwa ingira mu parliament yaino kulonda kwa kili chafirwa either kufirwa music we asigaze byofuzi echimukubyo era bwati onabanga music we yaingirirwa munyo kigambiwa tebivule bisuwa ebisuka mu 12 mu bina babisazizamo kuva ku lyagamo kuteka chalenga enambole government ezenge musazamo evulu bino gakigambiwa tayine ngiri gya sasanya inciting ngiri yobuchayi kwe bavo kubanga bali mesa evulu bino tambula nebo bala mukulemesa evulu bino tambula eliyo abaclaiming ati babigula abadde nyo maulire okuli Abitex ne Bajjo n'abalala babalunywa n'abalala naye abakikulembera mu mutwe beba babiri kakati bano mukubera nga babadde bakubanyo government kulokuba government bali misotegeka evulu Bobby Wine walu agafulumye agalaga nti Bobby Wine n'abakulu bano bafunyemu obutakkaanya nga kigambibwa nti bikyali bya mu nkubo kigambibwa nti abakulu bano Bajjo babadde bakozesa olukisa luno okubanga bakamula sente mu bantu specifically mu abali mu diaspora nga babajja mu sente nga zita ku Facebook okwo n'ebigenderako nga money transfers kumuzindikira sente nga bagamba nti embeera gye balimu si nyangu babalemesa okukola emirimu ne bwe ndi bamulemesa okukola emirimu egigenda maaso bwe bwe tulabanga basonda sente mu bantu kigambibwa mbu Bobby yavuddeyo n'atabuka nga alaga nti si mumativu n'enkola y'abaana abakulu okubanga bakozesa erinnya lye okusobola okusika sente mu bantu ekintu kyatayagala tugenda hongera okugenda maaso deep mu story okuba nga tuginoonyerezaako kuba abaana abasajja babadde too close eri Bobby Wine nga buli kimu ekikwatagana ne Bobby Wine kiri mu mikono gyabwe amwami Bajjo so if it's true we shall get to know it very well yo so kyekyo so faga kyali mu nkubaago ng'okubanga Bobby Wine ne Bajjo leka bafunyemu obutakkaanya olwa sente zigambibwa nti Bajjo abadde ajja mu bantu sente ku nsonga za kyalenga ezo anyway, Ugandan lifestyle kutubadde Edgar Wycliffe sali abadde ku kamera mubere bulungi mwera tunakwatagana.